Abaganda ne Bannayuganda abawangalira mu ggwanga lya Bungereza abalumirira Obwakabaka bwa Buganda bavuddeyo okulaga obutali bumativu bwabwe ku embassy ya Namibia mu ggwanga lya Bungereza. Bano nga babuuza Ssaabasajja Kabaka gwe baatugamba nti yagenda kuwummulamu embeera gy'alimu nga si yabawummuze. Twetaaga obwenkanya, twetaaga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ekimala kimala, bano bavuddeyo era nga beetaaga okwanukulwa okuva eri embase ya Namibia mu ggwanga lya Bungereza oba omuntu yenna okuva mu ggwanga lya Namibia okuvaayo abannyonnyole ku mbeera. Batadde akazito ku pulezidenti wa Namibia nga bamugamba twetaaga okulaba Ssaabasajja Kabaka kuba ali mu ggwanga lyo ate nga ateekeddwa kubeera Uganda ng'alamula Obuganda. Nsonga ki lwaki ali mu ggwanga lyo, lwaki ali eyo atulugunyizibwa? Kubanga agavaayo gatulaga nti embeera gy'alimu olukya lwabala, tebamanyi ddi lwagenda kisa mukono kubanga ye Mayiga yamukasuka eyo tamukkiriza muntu n'omu kumulaba kubanga akimanyi nti bwe munaamulaba mujja kumubanja ajjanjabwe ate nga ye amwetaaga mufu. Bw'atyo embeera bagamba ekimala kimala twetaaga okulaba Ssaabasajja Kabaka, twetaaga Kabaka waffe. Tetwagala kumanya birala byonna, twetaaga kulaba Ssaabasajja Kabaka kubanga ali Uganda alamula, kubanga talina kulamulira Namibia, alina kulamulira Uganda. Nga n'ebigenda maaso mu Uganda si byangu kubanga Mayiga ne Museveni ettaka lya Buganda balimazeewo, ebyapa bya Buganda, ssente za Buganda, ebyobugagga bya Buganda byonna biri mu ngalo zaabwe. Wetwogerera Ssaabasajja Kabaka tachaina kantu konna, Ssaabasajja Kabaka tachaina bwali, akasatiro keyongedde mu ggwanga Uganda. No!
drive kati kata deo ka live ye leo ka live dachi ka vidi do it that's good send a message Thank you.
kabanya Uganda. Nasabye kubana baka. Turashaba mayega. Turashaba akachiko kamivon.